My God! So, kotereze wano. Landmarks is very clear. Wano tereza wana. Njagala lava nga landmarks zino. Zigdikiriye za YouTube. Nga uliwe mpandika. Olaba onze nsomese. Nga teri ankwatako. Chikade. YouTube mbamaze kati mwagala kirandi makisi zilikiria board mujiraba bulungi kati ekibula yonze nzeka Dr. Start ndora musiza ako banyabo yonze kenyine mwezo gamba ya settings video eh obwedda just yachi settings e live stream kakati obwedda kutusomera kuli ye yaze na chikola chi video nga tetumulaba kumbe yachi recordings Nejda wanyabo leba sebo yenze kenyini zuno. Atikenda atandi kusomesa. Government, nabagamba ngenda kusomesa bwanga lino. Ngenda ba wanu ton of content. Tani emu ya content. Kwa ngendo bawa, community ngenda jua wanu ton of content. After that, nzijemba banje. Badi bulaka ya banje, ya rangi za COVID, inga ya ranga COVID. Ya banja milioni bitano. Nienze content kwenye muwe guanga. Nienda banja milioni zingaru saavu. Oba manje mneka. Ya nae ulile ukwesu unga kuno joli wa nazi kuwayo. Mungenda banja wakumuza fetu wakutunga. Ya nae. Tari wangatja kunsa suranimba. Musomesa ojamala banja government wakalia. Tari ya kuwa ya doru kumi. Oba government ya nyoko. government ya nyoko. Ayayaya. Mayuzo kuwa gwena ama sasi. Wakuteka mbali watu wala wa politician. Sino ya politics. Awa kulachi. Waka anono mungate kuna HHMU. Abanja atyazo tutamu tuma. Mayuzo kuwa kwemigo state house. Mwze Dr. Piriton. Nzize banja nasome sabantu nyo. Era kati government insa. Sula mkwano neta vino vyachi. Mere ya lunde nsome sezabu ereni. Vino mele ya lunde. Nsome sezabu ereni. Wama sijaba banja. Mba saga. Temuta andika kupela kupresha. Antia tu banja. Today. Objectives. Chichiche tugendo soma. Tumaravi waandika kati. Tetumara kasisimu kame tusome safuwa. Inga peni te wanika. Government mungulina yo peni wachili. Sigenda baba anja. So mesala hatu vamo. Objectives. Objectives chitegeza vichili ya mugendo yiga mwendo video. Kati mwendo video genda tegeza. Why? Emergency pills. Tezikola. They no longer work. Don't work. Mwachi tezikolo, mkaza amize na jense piru, hati na uwezi kanga afunyo uruguto. Ogenda tegera mwachi, mweno video. Mweno video ye njini, nja kubriefinga kuku side effects za ima jense piru zi. Eno ye njini kwetuli. Eno ye njini video, ogenda tegera, who should who shouldn't use emergency pills? Tulooza emergency pills za buli kiyenge nange mpayo mireko negase. Mukwano si za buli omu. Kati muzino otegere, which is the best emergency pill? Ogenda tegera emergency pill. Vaku kuno bwe mumira miro kuba wembuto. Mbasimanya positina. Simanya mira wanu majense piru. Simanya piru positula. Simanya morning piru. Ebye bimoza. Dero genda tegela piru chie kola. Nga yote ya ula mawanga. Because waliwo emergency piru. Nga yote sobola kuwa lukuto. Chokazi nendara lindo ula bimu utozale. Nga otoma zojimila. Kakati. Mweno video wanu ngenda kuwa wanyo. Ogenda tegera emergency pill esobola okola mu buli kiseera olo times nti yo ne wogikozeseza teyagala kumanya esobola n'okujjayo olubuto n'ogimanyi gyengenda okuwa wo wenze ogenda giyiga leero nti yo ne bw'oba olufunye lujjavaayo like teruvaayo nti abortion terukkiriza ku implantinga. It can't let it implant.
era lujja komeyo ruveewo eyo ngenda jikuwa wano onjinzi jukiza nyeno nkuru because mukoze sanyo emergency pill atene mufuna mbuto eno nji ngenda jikugamba kweno video silwa nawo then ngenda kuwa puliyambo chitegeezo okukubriefinga ko kukuwa kwa ku information about the best family planning method. The best. Chigambo chino chikuru. The best family planning FP. Nkomao nzigalewo live. Kati kola ogugwo nkunnyonnyodde. Kati gulawo. Obitegedde. Tugenda soma emergency pill lwaki tezikola. Yera bwe batekola tukoze tutya. Baazi tuonze mu ddwaliro mu mafamasi. Mbona zito ziyize mbuto. Choka ate tuzimika ate ne tufune mbuto. Side effect nzikuwe. Yo wangu olina mbira mmeka mu mwaka. Eya. Abamu mwazifuula mmere ya leero muzinywera ne ku kyayi. Anja kanywera nkya ku kyayi. Ekirungi akanywera ku kyeggulo. Enja kanywera ku ddina. Mwabufuula kyakulya sinaaka. Aha, ngenda kuwulira side effect ejja keeroka okasuule. Who should not use? Si buli omuntu alina okukozesa emergency pill. Naye musa atuuka. Then, which is the best emergency pill? Ngenda kuwa the best. Nga iyo mu buli saawa tekufunyisa lubuto. Olubo jikozesa, teri ya mbuto. Choka zino bukerenda kerenda bwe mumira. Oui, ojja lufuna singa oba mu ovulation. Tugenda somo, genda biraba. Then nkuwe puliyambo about the best family planning method. Sangula olubaawo tutandike. Mubitegedde. Buli muntu ali awo gwe nsomyeko mubayite bajje. Omukazi ali kuno ng'okyazaala tereera ku lubaawo. Naye musa atuuka. Kangenda nnywe kacha tojja kagasooka oyige. Owange. Tandika owange. Government. Eriwa. Emergency pills. Kye kigambo kirimu n'osooka waggulu heading. E emergency. Ipenene wandika obi. Ejja kola. E emergency. Emergency. The word is emergency. Chitereze chijewo na akabango pilo. Mapenye ya wadze mwuku shikamu chimichoka. Holo uwe na choko keyo. Emergency pilo. Ye topiki ya lero buno wala wala utanafuna basajja batufu. Mutelele wano. Emergency pilo. Pilo. Wala wala angatunafuna musajja mutufu. Jangobe uulile bino. Pilo. Nga wala wala abukazi kazi uliawo. Tunafuna musajja mutufu. Jangotelele wano kuchi. Kweno video ninache ngamba. Nkugambi wala wala. Nawa akakazi kazi ngatuna sala musajja mutufu. Goya gala uwa mwana wo. Yangu wano wetegerezeewo. Oyinza ozaala mu kisajja nga ate kisimattoyi ng'ate bulijjo obadde oyagala okwekuuma. Weekuumira omusajja oyagala alinga Dr. Pilton. Ng'oyagala ozaala mu first born wo. Ne munnange olw'okuba nga tewategeera bigambo bya emergency pill n'ogenda ogikozesa ate n'ekuwa olubuto. Kati nno n'owunzika ng'ozadde akaana mu musajja gw'otasuubiranga nako yadde mu bulamu bwo. Wayagalanga Pilton. Ayo ugenzo kuhuzi kwa zade msaji ya tunulangani kuna kumidia. Kwa tunulangani. Sifama kuna nemu mnigila. Filito ni yafu hiyo mtu. Noza alaka hili ingu because msaji wa mula lechikacha kwa sichi lunji. Mkwano noza alaka na angatote gede. Katija angu tusome wanu wakulu. Katika antandika statement itandika hino. Obadochi mani. Itandika obasi mnaba. Munga bantandike. Atunuranga kabata. Winzo zaalo omwana nga atunuranga kabata. Musajja mukuru naye abeera ku live asabiriza.
kuganoga kati yo future ye liwa sajari mu future ate oludalinga planning otandika future munnange newebuza nebanange enkuye netongera buli muntu awagira kabata munsonyi bannange nsaga please netondera I take you take my apologies. Look at the picture. You tell me so. Who knows? One man will never move one. He said, "Ah, Tinozala, one and got to Nurangani. Nozala Musadianga was a Niaka and an Enga Gula or Ivunaga Mumpeo who said, "Is that rent?" 40 years, you are still asking money for rent at 40. Kakati otandika future oba opulaninga kugenda mu future kati kwegane government eriko nayo gisasira a man of 40 naye nga akulaga akyasaba sente zaaki za live nga asonda za renti kakati noga iyo future agitambisa oba anate nejivamu munsonyi wenze siku bansomesa bambi that is something tezigwem bana maka zakwedde mudda atoza tezigwem olide kale sindi kali question ngambe obasse kiwandike kigambo start tandike ali kuno nyiga wano kumana ivo yakatandika buli ali kuno nyiga wano nyiga kweyo button mummanyi mukubajjako singa mugano kanyiga o zemba nyiga nembajjako buli omunyiga wano ntandike omulala nyiga nyiga ekigambo start omulala nyiga mukana akantu osharinge buli kiyenje ekikulio kumpi kiweleze video bali ebajazale mbuto ebyana ebitatukiridde you are kufuna mbuto you are preventing unwanted pregnancies muyambeko government banyabo ne basero oyambye otyensi iyo nze nkozo ogwange ne national yendi mu basomesa that's what I can offer. Since we are offering a set, that what I can offer is to give out all the knowledge I learned from school for 6 years, Makerere University, College of Medical Sciences, School of Medicine. Kasozi wali. Kakati, that's what I can offer. Kakati, you, gwengo omuntu. Yes, now is all for the information yange. What can you offer to the nation? Now we say, kuhulire. Kwata kano ka button, it's what you can offer. Nchidamu, nyiga kweno button, it's what you can offer. Buri omu, make sure you offer something. Tobe lao kwengolinga parasite, kwe gamba kunyunyu uta. What can you offer? Me, I can offer for 6 years at Makerere University. This is what I can offer. All what I learned, I decided to share it with you. In peace, kati for you, what can you offer by sharing to somebody? Echo nchikusomeseza na welelo chikutulemu. What can you offer? Share the video. AC, ASOME. Ntibye nasoma miaka mukaga, buli omwabi funeko. Nga gomu weleza. Kati echo chitegedo omugezi yekaya chitegedo omusiru atumula. Alinda baba muhite. Alikuli. Nja sharing anze bivuma bokka kati ensi yo giyambyo cha oli ku chimu government yeveko nawe kenyini oli musiru tejja vako remain kesigareko you can't offer offer government era ejja vako eveke tiyanga nawe kenyini tonna vako first offer something byo yagala bitambule bulungi ne gori rigidite to you can't even share kale waluwa abafumbo nga yeta sobola sharingira ku bawe lero nsanze omusajja mu supermarket nga ha dokita pito ni yegwe mukazi wange akulaba nnyo buli sawa nsanga alaba ate tayagala mbimanye n'atamanya nange nkola ki nkulaba kwanze kati omufumbo kapo mwe musobola okwekweka for reasons toyagala bawa ategere nti ondaba nogana because olumumba bulira ebyamamyu am very open mbabulira ebikwata ku bulamu nga biri straight nga ne bawa toyagala akimanye
Kati n'omusajja olumu mbagamba ekintu nga toyagala mukazi waaki koleki bwenna bangoberera mukwano you just share. Kale kiraasi ejjudde ntandike. Is the class full I start oba njira nkyakuba emboozi? Nza mudozing kati gwa dozing yemu abaasoma ngoni ngoni. Mukwano moderator blocking buli ekiyitawo wano singa jja n'asinika ebinnyo tuli ku live ate gw'osinikirako binnyo ng'ojja ovuma muba blocking siya bajja ku blocking moderator blocking ate bw'omublocking omudeleting ne blocklisti sigezaako ne mulaba nako kulisiti eyo. Tutaandike wamma oba tugira tulindako. Tell me to start. Write the word start. Sindika request ngambe tutaandike. Mu blocking agende anatusanga ku page endala. Teka kwe kigambo start oba John sindikira request ngambe kirase jude. I want to start. Impulira omwoyo guyo ya. Omwoyo gungamba tandika. Ekyoyo ekingamba tandika yadde tebannakugamba. Honesty ogamba otya? Hello, honesty. How are you, dear? Fine, thank you. Thanks for serving the nation. Thanks for loving us, Dr. Britton Yogi. Mukwano, that's what I can offer. The Sirina Center community in Jiwechi. We do really appreciate eloyo yanyina atakusima muleke a God is appreciating for the good work you are doing all over the nation. Bambi, this is what I can offer mukwano. Thanks a lot. Dr. Mbadangisako kana account ka tononyonti live chat ya fe yo ku YouTube abana basinga yachuka kati tabamanyi wo pressing kulaikinga video kati bambi mbada njagala abategere nti waliwo budotsi busatu waggulu bwonyiga kwemabega n'osangayo awali osobola okulikinga la video kozi tukola video yonna ne tumala live buno bwogamba ali ku YouTube uliriza bino ali ku YouTube bagambye onyiga mu budoti busatu bwomala obunyigamu ari ku YouTube gwa okutwara ene mabega we okutwara ogenda shanga yo share button, liking button ne disliking button onyiga mu liking button ero je yo ne share yo we ko gojitwarira ya basi ari ku YouTube kino kicho tuli live ku YouTube, TikTok, Facebook buli wamu ndi live shaganje boba ku YouTube onyiga mu button busatu ne bukutwara wano no soko onyiga like no onyiga ne share simu bubi. That's what you can offer by the way. Offer. Buli omu wana alina okuofaringa something to the nation. Offer, sharing and liking. That's all. Sikwagala mu ssente. Tonsangangako ku live nga mbasaba ssente. Sibasabye rent, sibasabye data, sibasabye ki. Offer yourself a share and a like. Onole ogende. Kakati ddala mutufu, is this hard to get? Kino kizibu nnyo wamu mukwano? No, it's too easy. It's what I want, Ibanange. Kati kirasa jude ntandike honesty. YouTube na jirasa nge jude atantu se wano ngaba jude. Na eva mbaba wano tuwada tuwa shawa mwe wambe fumu hitinga screen doctor afuna amanyo wamba agaba shomesa. Tambo za gari. Tapping a screen. We appreciate your service. Karen, thank you for where I've ranged out. Shomesa, era may God keep you shining all over the world. Okay. Karen, mukwano. Honestly, this is amahamani. I keep shining all over the world. Aya bas kirasa judendo zaka mfune yo class monto mulalomu. Imagine se piru. Wanono rino kuulira. Zengeze ku Facebook. Okay, wonna ndi live. Hello. Osebe ya dokita. Nsibye bulungi oli munsi ki? Ndi Jordani. Okay, ntandike kilasi ejjudde. Kilasi ejjudde ne tusima nnyo yonna by'otusomesa ssebo. Kale mukwano, kati kansomese. Kale bambi, beera bulungi. Bingi bingize. All right. Kale. All right. Kale banyabo ne bassebo ntandise. Ntandise. Mukwano ali kuno ng'ondaba oba recording. I've started. It is not a must,
Oh, it is not a guarantee. Nti bw'omira emergency appeal ng'omaze okukola sex nti tojja funa lubuto. Eyo statement yeetandise. Munfune bulungi. Statement yeetandise ogiwulidde. Nkiddamu. Bw'omira emergency appeal, it is not a must nti tojja funa lubuto. Mukwano wuliriza bino ebigambo nga bwe mbyogera. Osobola omira emergency appeal bulungi. In the right time, mubudde obutuufu, those are 72 hours nga tezinnayitawo, those are 3 days nga tezinnayitawo, obwo obudde butuufu, number one ntuufu. N'ogimira mu dozi entuufu, era 2 tabs oba 2 tablets, or 1 tab depending, era nga emergency pill eyo teri expired, not expired. Ate era ng'ogimiriddewo ku sipiidi mu budde olwamaze sex after sex n'oddukirawo n'ogigula kizza wano. Mukwano, sweetheart, byonna n'obikola mu budde bwabyo naye n'ofuna olubuto. Pregnant. Nsomesa mpola mpola, saagala kudda mabega. Mama vaako wejjeeko, tanna vaako. Tulira yasiza mu live yaffe. Anyuna sa. Vaako mukwano oba weetaddeko vaayo. Wejjeeko. Bino byonna obiwulidde mukwano nga ntandika. Agensa piiru. Bwe bukerenda bwe tumira. Oba abakazi bwe bamira nga mumaze okwegatta sekisi olumala okubumira nti nno buziyiza olubuto, which is okay. Naye mukwano bino byonna osobola bikola n'okamira mu budde obutuufu, dozi ntuufu, tekali expired, sipiidi mu bwangu lwamaze sekisi n'odduka, naye n'owunzika ng'ofunye eki bebi. Kijja kitya? Lwaki kakuwa olubuto? Era bukerenda ky'obwo obutuwa olubuto. Ye dokita, ddagala ky'eddungi emergency pill ki entuufu etagala lubuto. Ngenda gikuwa wano. Weeri. Zino ze mumira eza bulijjo ojja kiwulira. Maaka zonna zirabika zinkola bubi. Buli maaka gye nkwatako tekwatagana na bye njagala. Maaka buli gye nkwatako ya kisiru busiru. Zino maaka mwaguze nfu bantu bange. Kaakati bino byonna bijja bitya? How does this all comes about? Kye njagala okukola ki? Okunnyonnyola. How does all this come? Kati katugende ku drawing. Katugende ku ki? Ku drawing. Emergency pill gy'osobola okukozesa eri emu yokka, si emergency pill wabula emergency method gy'osobola okukozesa eri wano gye ŋŋenda okunnyonnyola nga mmaze okusomesa lwaki zino eza bulijjo zibawo embuto. Eno yo sijja gyerabira, nnina ogigamba. Kati katwogere ku zino lwaki zikuwa olubuto, sooka okubi wano n'abaana. Kikankube n'abaana ngenda gikuba ku sipiidi because ndi mu bwangu. Owulira ekintu ekyo? Ngenda gikuba ku sipiidi because ndi ki mu bwangu. Negikube bulungi bagirabe. Nonnabaana yaani? Nonnabaana nnyini yalabika mu kiga nga yeewetamu. Ne nno bannyabo temuntwala ng'ali siriyasi, nnyinza okunyiiziza wano. Era oyo yayogera ku bakiga olumu ng'ansaaga naawe. Ebintu eby'okubeera ennyo siriyasi byavaawe, si kati nga buli omu musanyufu. You are serious alone. Uganda tubeera mu komedi. Dokita akusomesa abeera akusinisa mannyo. Kaakati ggwe n'ojja ng'oli siriyasi with your sense of humor, yonna ng'eri strong. Ebyo genda eri naawe.
bintu twabivaako ebya siriyasi naisi tusirika mukkone kumannyo kati kankukubira ennabaana eno gavumenti naye egirengere ntumiddeko ku boofiisi abandaba mugambe kale ono dokita wabula yaleeta kontenti nze sirina kontenti bye nasoma bye nsomesa that's all eno vagina okimanyi naawe vijje ankikuteereko kati zino ze ewano saawa naki we gava zino ze fallopian these are ovaries ezibiika amagi g'omukazi ovaries ze ssemupeeni endala ovaries ze zikabiikira magi ngenda kulaga lwaki emergency pill yo ogimira ate neegaana okukola n'ekuwa buwiri obuto kati nsimbula mwegatta wano omuntu yenna bwe muba mukola sekisi this is a penis please kuliko n'ensigo n'ebigambo jja biwulira zino tuli mu reproduction omusajja n'akuyiwamu enkwaso zigenda mu vagina ne zimala ne zipenetrate nga ne ziyingira ki ne uterus enkwaso supamu ziva wano mu musajja bwe ziyingira mu musajja zo zitambula mu nnabaanayo bwe zisanga yejji nga ziri wakisa bwe zisanga ferijji nga zeetoloola up to 5 days nga zeefiira daayofu kaakati mukwano omize emergency pill labayo bwekola tuli kati ku mode of action nti emergency pill bw'ogimira ekola etya n'ekutaasa olubuto ye era lwaki olumu bw'ogimira egaana okukola kyetuliko mode of action emergency pill normally nkiddamu olina ogimira nga toli before ok emergency pill eno singa ogimira ng'oli mu ovulation omala budde ojja funa olubuto nkunyitidde ggwe singa ogimira ng'otuuse mu ovulation ng'eggi livudde wano mu ovaries lituuse mu nseke bebi genda ogule pampers kati gwe atamanyi bala ovulation days zo ng'okozesa emergency pill genda ogule pampers okuleka linda nkunnyonnyole gy'olina okukozesa eyinza okukolera yokka kwatamanyi kubala ovulation days zo nga weesigulidde ku emergency pill genda omire emergency pill komawo ne pampers osirike in case ovulation kye kiseera nga ovaries zo zibiise ggi litudde muki mu nseke kye tuyita ovulation ovulation kye ki kye kiseera omukazi monthly buli mwezi obiika ggi ovale ye n'ebiika oba sekyo yeeno n'ebiika yonna esooka obiika ovale zipatis ezibiika amagi nkiddamu omukazi buli mwezi obiika ejji ovale ye n'ebiika oba eyeeno n'ebiika katutwale eyeeno njagala nnyo because it is on my right hand side kinyanguyira ne ovale zonna zibiika eyeeno bw'esuula n'eyeeri esuula olumu kati bw'ezisuula abiri ofuna balongo ebyo sibyo ebituleese katugambe omukazi amize emergency pill ng'olwedde ali mu ovulation ovale yasudde dda eggi nagamba waliwo omuni ezitambuza eggi bw'oba tozirina tojja zaala kubanga muweza kimu senga yakuloga tozaala mwana tolina omuni zitambuza ggi bakuloga tolina mwana tolina omuni zikuza ggi kati gw'oli eyo senga ndaba nze nakola embaga awaka nze yasooka kirabika kyekindoza ashum omaze ojjirize kati mugenze mu sekisi jirize weesiga emergency pill otunula bakkalakase ejji lyazze dda kati mukwano wuliriza kino ejji lizze bakkalakata enkwaso zidduka ne bw'oba omize emergency pill nesanga enkwaso zigisanzeeyo enkwaso zo zigenda wakisa jji okitegeera kati gwe nojja nodduka omira emergency pill deeta obukerenda obwo bubeera bwe buti kasaketi nodduka n'obugula n'obumira omugaso gwa buno is to delay ovulation omugaso gwabwo the first mode of action is delay ovulation kigenda vaayo bulungi tereera nti bw'okamira kajja kujja mu ovaries zo zino kazigambe
temuso kafuru miaji. Chichi, temuso ka. Kano kainaji ese pilu, kagenda kujja kabuzebuze ovaries, kadire inge jiri okujja. Oroku bange nkwaso bazi kuyiyemu, kajja kujja kabuzebuze ovaries, kazigai temuso kafuru miaji, ji, kadire inge wakari kuati leno, mu ovary. Dilemo genda munseke, nkwaso zeto olole, baka lezina afa 5 days, nge jite lize, laba, kakoze guno, kakati nofala, na chitende, ya kamize, nge jilize. Kakati kage enda kukua atajika lituge, ogwa kuka jia kujeno kagambe, ovaries, banyago, temuso kafuru mieki, ovary, jitu alile seda, ozechi, leti, ofuna rubuto. Nchitdemu, kanchi kudiremu. Maliwa atachitegede. Yakola ngoni ngoni. Neko ikoni. Yasuma Buganda agreement. Nchimudiramu. Nkudiramu. Nachitende, uliriza. Nachi, amize emergency pilu yetamanya alimu ovulation. Teya, nasomesa how to count ovulation days. Teyari iko kulaivu. Yali eri alimu kuzunga, alimu alaba bevuma. Kati ya satu kamila emergency pilu. Amize emergency pilu, hatu se mutuwa ya kuse postina. Kukere nda kufunye kubili bubuno. Abu mize musipidi. Nase mila emergency pilu, no musajja simu agala mumwana. Emergency pilu, era ikenda kuyingira musaigo, eduke, eje ku ovaries zo, zizino. Ezi gambe, ovaries wanji. Temusa ukafuru miaji, kubanga, omukazi ono, nachitende gulesu wa pisi, ye gase, muno muno tulinamu abalabe ze spams. Abalabe mchi, mwebali mchi, munnavana, ko ovale, ngo zeleti, jiri otu gano kola, ngatu wangaze doli kola, nili museke, toli sanzeyo. Emergency pilu elina ziliza wano. Elina kole na kufa wano. Telina kukiriza ovaries zo kufurumia ji. Obe dire inga. Tezikana. Na ye elikuwa asaganya. Obe inipitinga hormones zikole ji. Ezikana. Ezikana. Tamuso kakola jelio muli indiko. Oba sinachindi vwe katugande kuzimba pentagoni. Eso kanejawo anabuloka go. Na gemuleta gejawo, gemuleta gejawo. Chile gezate muje jizimba. Kati yo guwayo kukulachi. Kudire inga it plays direct tactics ovulation. Nche kiri lemo kujia gengwaso mwezili. Yechi ye emergency pills mumira. Kati nachitende wawe. Ajimize alimu ovulation ye jiri linotitude. Eja kuduka ku ovaries gate mule itaji, ovaries mugambe, jiri ya zeda, tetutama nawe. Awaka. Ereo mkaza aliku nongorino mwana wa mila emergency pilu, nsaba kutuwa leo kwetu onda kwange, okuso mesa binoreti. Nukwetu onda kukilizo vaneda. Kati nchimanyo olina mutabani wa alinemi ya pesaki. Wa mila emergency. Nachitende nzesa. Grace tuli mwangu. Doki tuli na vitu vino vyasomeseza singa nalitegeera dda. Kakati mutabani wange namuleka yudda mu kyalo. Mukwano nsonyi wako. Mutabani wange kakati alina 2 years. Kakati ne doki tandi lubuto ampregnant nakakozesa. Tusonyiwe. Nsabu okutuwa nukwetu nda kwake. Nsabu okutuwa nukwetu nda kwake. Okukuso mesa vile vintu leti. Because, singa wali ochimani, wandi sose kuhiga chini, how do we count ovulation? Nakuso mesa umukazi ovulation days. Ovulation chechisera ngejiri tuse munseke, nili ndanguwasu. Muno musipesa umunseke. Obe yeno, katinze nakubye kuyeno. Iyo litude. That is ovulation. Omukazi buli mwezi, ugenda mu ovulation. Ngenda kuwa kwa mbwonele kusapu deyo, ugunonye ku video jimnakola. Omukazi ngolimu ovulation, mbwonele kwa mbwonele kwa mbwono wa manga.
Kambukuwe such that you take it. By the way, this is not the only mode of action. It is a mode of action in Dala. And here's how you see light in Dala. It thickens the mucus. Muno munabana yu mubamu mucus. Obamazi. It thickens it. Thickens. Na here thickening. When kwaso bezibaza against it, bezibaza against it. It thickens, yes. Thickening is okugubya amazi oba ne gaba nga gali thickening. When kwaso teziyitamu. Nesi tiru, nebo ono jimilango, limovilation, nebo elebe thickening etia. Dia, ojafuna, baby. Gula ne pampa. Singo batomanyo ovulation deizo, mira emergency pill otekeko ne pampa. In case, omusajja bumbati zao, akuweye mitwalo ngesa tugula. Kabili oba tano noguleko ne pampa in case yeganye olubuto nkubulidde gideyo oze najimize webale kujimira kakati it thickens the mucus here as well even the vagina like that but still nakunyonyode emergency method eri emu esobola okuyamba niboba mu ovulation eno girinde ngenda jiga yoka yoka njiddemu yoka yesobola okutaasa ng'oli mu ovulation ejine bwe libaawo eno yoka bejja teyagala kumanya nkiddemu ate si makerenda si mpiso si kapiso ekyo kiwulirize kuva wano emergency pill esobola okuyamba ng'oli mu ovulation oba ejjirize oba teririiyo ye teyagala kumanya efa kimu teyagala ofune lubuto ne bw'olufuna terujja kujja wano eno giveeko giraba edduka ngenda gikunyonnyola weesirikire ovulation bino mbijjewo nandibyetaaga nga nsomesa eno so nyonnyola abantu bano ovulation obubonero bwa ovulation obulaba otya kaakati ngenda kuwa obubonero mukazi gwe bw'otalina mbiriramu emergency pill eno ng'olina kukozesa eno bw'olaba ng'obubonero buno tojjayo emergency pill nga mumaze okwegatta bireke ekyo nno nakyo kikulu vidiyo eno ogikukoledde ogisomesezaako abantu abalala go and tell them information gyenkuwa eri so varied is highly classified information bw'olabanga obubonero bwe ŋŋenda okuwa eno emergency pill eri gye tugenda okukozesa nja gibagamba gy'olina okukozesa emergency pill emergency method gy'olina okukozesa nga yo teyabula tesosola mu mawanga ne movulation ekola ŋŋenda kigamba bw'olaba obubonero buno wammanga tumira emergency pill nkiddamu bw'ofuna sayinizi zino ng'oli mukazi ng'ova kukola sekisi obanga tonnaba oba olwedde obadde nabwo emergency pill gyesonyiwe kite linda eri gye ŋŋenda okugamba gy'olina okukozesa yo si pill si kapiso signs of ovulation ye ekisooka ovulation kyeki nabannyonnyodde edda kati kandaba oba mukwata sindikali kwesombulira ovulation kyeki kyekikikyo omuntu bwe tugamba olimu ovulation kyeki ekyo bwe muba temusobola kinyinyonnyola live ekoma wano sigenda somesa bangoningoni koyikoyi ng'ate nabagaemuseeyo omwoyo ovulation kyeki ekyo kyo bw'oba tosobola kitunnyonnyola kati mala kulaba bwe muba temukimanyi nkomaawo nja baleetera vidiyo eyo if you don't know the word ovulation siddamu seeyongerayo nkomaawo please please respect my time jangu nyinyonnyole ovulation kyeki nva kusomesa you know all this by the way ndi live ku YouTube ndi live ku Facebook ni live ku TikTok. Gona amanya nkozesa Dr. Piritoni UG. Gona amanya ku page zange zonna nkozesa Dr. Piritoni UG. Ayagala okwogerako nange privately. Funa WhatsApp yange 0 7 7 7 7 private chat, private consultation 5 5 asatu mumunana eyo WhatsApp yange tokubako simu WhatsApp
Ene jaku tuwa lake mituwa na itano mwen kumibili. Singon neta agango umuntu. Bobo ya gara free services. Free services. Ninda kupeji zange kula hivo. Mu comment section isayo free service. Bobo anga toli na data kujia kula hivo na kukomentinga. Gende chilu dospito. Yewari yebio uwelele. Chilu dospito. Itano tojirina mwen kumibili 52 keto zirina no WhatsApp Jason wetolumba bireke kubaka tikuwe muna nkuso meseze kuonula nikuwelele pages and kuwelele comment section kuwelele live stream kuwelele video production kuwelele nebo nyago ni WhatsApp J mzijanjame mama huku walike Uganda kuompeleza irambu tolemo sasura itano mwen kumibili usoka zisasura Nengu wa attention. Uwe ya gara kunda ba physically. Still you first pay. Enyi WhatsApp number. Bosuka wano gende chirudu spito tontama. Chirudu nzigule. Kati ngenda kusomesa. Ngenda kusomesa. Ovulation signs. Ne sabojo ngambe. Sign, chichiche tuit ovulation. Nga sina tandika. Mwibantu mwemba mani. Si genda kusomesa chemuta mani. Aa. Gende chiru dosi pita atari netano mbili. Badoki tababa teka yoba anje. Please, put a respect over my WhatsApp number. Put a respect. Hello? Yes. Aha. Ovulation ni chechimu kwano. Aha. Mbori wengu gambo, limu ovulation chitegeza achi. This woman is ovulating. What does it mean? Okay, I was not around by the time you started, but let me try my level best. The young one. Mm-hmm. I think ovulation is that time when the woman is ready to conceive or when the egg is ready. Umwana abimani. Umwana tobimani, ni wacho mbuza abuza. Nga tobimani. Nga. Not around by the time you started, I have just joined. Egg is ready. Egg is mature. Ovulation is a chisera and a jirium kazi didi moon secretary to the body be cut. Didi in the chimoku waka. Chetuita ovulation. Otegero tia to remove ovulation. One yazan is ogenda seka. Usain is the end of kuorino kusinika kumanyo. Ogenda zeurida. Ovulation ni chechi. Madamu checho chenyini chonyo nyo de polizi. Tuwe yanzi za surabulonji. She has explained it very well. Ovulation ni signs. Kati ulini za signs za ovulation. Yesoka. Nkugamba bora manga signs izi ni wamanga. Tojia yo imajense pirungo maze sex. Linda mwana. Oba secho. Gendo ukoze seri jenendo kugamba. Yesoka. Mudu swingi. Mudu swing. Eno. Osanga omukazi anyiga nyiga. Asanyuka sanyuka. Eno mudu swing indi nyo. Chizibu cha wano chichino. Wano osangira n'omukazi nga. Aja samba samba pusa waka. Akuba akuba ebintu. Ayomba yomba. Chokoro mara asanyuka sanyuka. Ainza nokubira ekisi. Halo X. Kolo X. Halo. Manji. Engo ndo kumbo zako. Aje ndi. Maima X abasajja tebakyawa. Womu kubira wona yaba ayagala kwegatta. Ushitegere kintu ekyo. Tebagala kumanya nebo yegatta nga takutunulidde yazina bibi n'agenda. Basajja bazibu. Kati X nekya. Bulijjo nange nkulowoozaako naye nga ntya okukubira. Mbadde nsabayo ku ssente X mugezi. We dated number you. Later man yachi. Kadana and Natawe is a mitwala satu. $300K. He is what I just said. Chigambo modu swing or chimani about a chimani. Omwana ono. Or take on what are you modu swingy or about him ovulation. A son you did you a guru. In Kuwe modu swing together. Mudo kuchuka chuka. Baba nera by your moods. Aba happy, ani happy. Kachesa wene kisi amwele za asatu. Gachi. Banobo sanga nekula yu stream.
nga bali mu kusonda ssente tamanyi na kye basondera ereeta ennamba ereeta mannya ki ng'azirina ku ssimu n'amuweereza ataano nga tamanyi na bye basondera leeta like musanyufu eyo bamuddu swinga abamu ovulation mwegendereze bakazi mmwe bw'olabanga ng'otandise ofuna essanyu eritategeerekeka kyokka bw'onyiiganyiiga weegendereze yandiba ovulation so byonna by'oyagala okukola oba by'oyagala okukola mindaati time sooka obiteekeko attention oli ku live oweereza ssente maama we ali bubi neobyebyobawulya bamunenya kyokka talina nakyakulya naye aweereza 5,000 aweereza akakadde ovulation olumu yebyebawuuba beesonyiwe tobalina kyabakolera kyokka ate bw'anyiiga ayinza okujja ku live bw'ati kati tetuli live tutuno kati tuli live alwanyiza byessanyu bivudde because eno mudu swing is like up and down anyiga bwasanyuka kati azanyiza kuluno swing enyize by the ovulation itogirwamu you take a few hours abamu mwizo taking a 26 hours to 24 hours abamu mumala mu lunaku lulamba ne mama lunaku lulamba obojja ttabuka obojja kuyisa mu bibuli ekiyitawo ayinza basanga ku live mutudde mubali mukwevuma waliwo abayomba onafu mono kati kuliko n'omulala bali kula hivo obevuma tamanyi nno nakyebevumira nasindika request zi olos mudu swingi gyaliko kati kuluno busungu nasindika request ne bamugana nasindika endala tuli kula hivo bali mukuyomba tamanyi ajikuddeko buvava ku for you page naye asanze live bayomba nkunyonyola mukazi ali mu ovulation kati bwatuuka ku live ne bamuleeta wuno atandikirawo kuyomba n'avuma avuma live ono moderata n'abajjako kati oba bonna ono n'abuuza yowaayi tubadde tuyombera ki reason ki eyoyo gwe tubadde tuvuma babadde baakukoze ki ye kiki ekibaddewo abuuza olwo atandise okudda mu mbeera olwo swing egenda ekyuka aza ayomba tamanyi kye bayombera ate ayombeddemu ayomba buyombi asanga n'abayomba n'abayomberako then olumalo bayomberako n'ababuuza ye owaayi tubaddeko zi tuyombera ki omuddu swing giraba edduka aba bakazi bazibu ayinza n'okujja ku live ng'omusajja tamwagalanga nako olwaze ku live eyo ngenda giba nyonyola libido katugende kabonero akalala eyo libido tugenze kabonero akalala ngambye omukazi bw'olaba obwo obubonero ng'olaba oyogera ebitakwatagana onyiiganyiiga osanyuka mudiya manya ogenda funa olubuto tomiranga esapiiro akalala increased libido wano wakulu awo increase the what libido omukazi ali mu ovulation mulabe dduka wowe bali baba ne libido sokoleke marokola settings wano katono there is something I need to do setting live eno ya live eno ebadde ki live eno ebadde ki lwaki evuddeko ene wekanjireke awe tugenda wakulu wetegerezeewo awe tugenda wakulu wetegerezeewo awe tugenda wakulu ku libido ogenda laba libido bwerinnya gwetunula omuyimo anti gweyo libido gyenjogerako omuyimo gwe ngenda okwogerako omuyimo ogwo gwe ngenda okwogerako omukazi ng'ali mu ovulation libido increased libido gwe muyimo omuyimo ogwo guno muzibu be bana abakazi abajja ku live zaffe dokita nkwagala nkulya tulina njagala twegatte wowe dokita naye nga bulijja kulaba naye nga takulowoolezanga nako byakwegatta She has never thought that they can you can both have sex.
na yenga ali mu ovulation kati eyo live yo najivaako nasindika request kumulala nkwagala nnyo era sekisi twegatte nkulya nkwepikira olala awo muyimo kati lwaba n'omusajja weraba musajja akeera kumakya ayinza omutakula takula amukwata mukalevu amutakula enviiri amukwata amukombakomba munkwawa omukazi ng'alina libido nkugambye akola buli kimu akombakomba buli wamu amukomba mubigere newe atakombawo akombawo abula komba n'ebyo bye twagaana owuliddeyoeyo abula kombayo oba okitegedde tombuuza wa kaakati munnange omukazi ali mu ovulation muzibu nnyo omuyima kuba gumutabukako guba muyima etiiza okke wansi watandika okugyayo amazzizzi abeera weeti saawa bina weeti empale nika asaayo ki pantilayina tali mu mesezi naye atulukuka omanya muyima guzze homoni zikoze ki zifluctuatinze ovulation tugenze kalala bw'obulabanga piiru zo emergency piiru giseeri bireke ojja funa olubuto anyumiza gwe yako atandaba vidiyo nno yatomera naye andaba totomera lwaki kubankuwa content kabonero kyakalala kano ninoka kuwa ngenda koma ku busatu nagambye busatu obulala bulinga munaana obusigaddeyo genda olabe eyo vidiyo ngenda kuwa akalala safaiko cervix cervix lowers down kikitegeeza ki kino omukazi olina akaki ka cervix ke kali akamwa kannabaana this is your vagina eno vagina yo wano waliwo cervix cervix ye connecting nnabaana ne vagina aka akantu omukazi okwata mu busolo bwo bwoti oba osobola okukawulira singa oba mu ovulation kuba bw'oba mu ovulation kakkirira wansi ne keeyongerako wansi cervix kati bw'osonseka ebigalo mu vagina yo oba okatiipingako obanga akwata ku nnyindo yo kuno bw'oti nfuna bulungi you tip it nga buli omu kwata ku nnyindo yo bw'oti mukwano bw'okwatanga mu vagina yo bw'oti n'owulirayo akantuntu saawa za ovulation naye eno kino kino tolowooza buli mukazi agenda kiraba not all of you abamu mugenda kwetoga mu bukyala naye nga tokawulira because tomanyi byotoga kano kasaana bakamejja ng'abadde yekwatakwatako akamanyi saako gravs wekwateko kuba twaganda okusonseka ebigalo muno muki mu bukyala bwo tetwagala oseeyo ki bigalo tosaayo ngalo twagaana saako gravs oseeyo kulikandaba kunadduse mu kiyigo agenze sooka sonsekayo bigalo alaba aba ali mu ovulation akantu ako kabanga kamwanyiro ojja kkawulira ng'okatiipingako bw'oti n'olugalo nga bw'okwata ku nnyindo bw'oti bw'ojja okkawulira like kaba kali prominent ng'oli mu ki mu ovulation it lowers down lwaki kaba kalowalinze down kulinda nkwaso ogenda owake mwana ebyo gye tuyita cervix the cervix lowers down into your vagina you can tip it when you insert fingers into your vagina osobola okkakwatako bw'oti naye sika buli omwera ojja togatogayo ebigalo tojja kkawulira oyo yennyini ali serious ali kini yajja okkawulira naye ate munnange abamu olaba ne mu ddwaliro ojja midwife n'akusonseka ebyala anoonye cervix the state of your cervix n'asanga nga tagitegeera n'ayita dokita dokita n'assaayo ebigalo cervix naye neemubula n'abamu abakazi muli banene cervix zammwe ziryeyo mayiro lukawumbi mayiro lubada lulamba kati gw'ogenda gijjawa obubonero obulala omunaana obusigaddeyo genda ku YouTube channel kwebuli vidiyo olwo nekugamba genda olabe eyo vidiyo content abawaliga olowooza tubeera muzannyo mwemubeera muli mu byakwegatta bigambo byakwevuma owulidde kati mpa family planning method emergency piiru ekolerawo mpa emergency piiru ekolerawo gye ngenda okuwa obudde nnina butono nzigalewo live emergency piiru ekolerawo yo teyagala kumanya oba oli mu ovulation oba toli yiino bagiyita copper IUD eno ye emergency piiru nkiddamu kijje ku live eno mwabamira emergency piiru zino mumire mwebale muli bantu balungi ne mujja funa embuto
you conceive. You will what? Conceive. Ojalufuna. You will what? Conceive. Ojalufuna. You will what? Kufuna rubuto. Wezimile. Kati dokete emergency pira atetu jimila mtu tuziza rubuto. Kakati tetulina zimila. Or not jimila before ovulation. Before of what? Ovulation. Nti wajimila before ovulation edileinge. Edileinge ovulation yukubike jiko. Kati jimila before ovulation. Other days ziba safe days now zimani. Na kusomesa safe days. Ne kusomesa days za ovulation kuli mukazi ulinezi zo. Ebyo nanno obisanga ku channel ya YouTube bitudde. Teri abiraba. Ababiraba batono. Kati gwebeere eyo dde mu kuyomba mukulaba beevuma. Okulaba beeyambudde. Ojjaba nga nawe ofuna lubuto nga tomanyi. So, emergency period emu yokka. Eri gye tusobola okukozesa si emergency pill gye tusobola emergency method gye tukozesa yokka nga tesobola kuwa lubuto ne bw'oba mu ovulation otya yeyo tugikozesa tutya kati bwengendo somesa kati tumanyi nze bampita dokitaani. Bampitani, kati ngenda kunyonyola tujikozesa tutya. Si ya kumira, si ya mpiso, si ya kulia, si ya kwesiga, si ya kusonseka wa. Tujikozesa tutya. Lero ulida na chipia abamumba mani. Hado kitako sika ulilanga kwa profesor kajiewa. Kati ulida. Ngenda jiku nyonyola koshi. How to use it? Effective na FCIO. How effective it is. Effectiveness. Side effects. Pai zahe nga kunyonyola kanoka emergency pill. Tolina mira mirundi ena paia. Tiyoba gomire meka. Kanoka enjo get deko. Kati wali waka ya kafule chokulia. Ninda wakana akocha amajine kakwa mwene wili wakubatu sobolo vili vasinga nudabupia. Na henga kajia kocha amajibu ukamire nyo. Ulino kamira 4 times in a year. Chile is every 3 months. Ulino kamira. Ati walo nachitende ya gula kaboki saatele. Se wakula nachitende. Ama tugenze kwene kole itamani chili wacho na. This actually would be the best this one. Kubanyo wakamu wabatamani kubala nakuzamo. Mwandi geze neno IUD. Ikoletia. Kopa IUD jitegele mbwekola. How is it? How to use it? How effectiveness it is? Side effects. Who shouldn't use it? Wanu waluwa ensonga. Ani atalina jikozesa wanu wakulu. Wanu wamama wange wanu wakulu. Kuwasi kulio munti alina jikozesa. Ngera nekano siku liyo munti alino jikoza. BMI weveri above 25. Ine maje isa piru wandi la do jireka. Nebova tori movilation jireke. Baka kuranga wa BMI wa 18.5 mpaka ku 25. 18.5 BMI mpaka ku 25. Vali no kakozesa. Na chitendo lina kilomeka wa BMI yeri etia. Gwatama ni DM igendo no nyo video banno nya ko ku WhatsApp ku page yange kuri ke namba yange kati tugende kwene bya PM ndi bikusomesa olulala boli batonnafa noli da account wako kati tugende kweno ndowoza tugende kweno tujenge ndo tandika ko kuba muri wano mujagala buli omu yebuza tujijjawa eno ya egula siringi kakaga 6k because 600k. Evira tala ku 4k, enkumi nya mpaka ku kakaga ya rahisi. Ni mu government hospitals ya bwerere free. Kati center zitegedde. Nkunyonyola bwe bagikola ngenda kakulagane bwe kafanana. Ngenda kulaga bwe kafanana ataani akube simu.
ni namba ya WhatsApp. Halo. Halo. Bakuba amasimu baba baroza si yenze dokita abula namwe mutama wamali ku TikTok tujoininge ku YouTube tusoma akantu ako buyamanyite oli ku TikTok sigenda kama lila yo ku TikTok information je nkuwadde kumala esigati YouTube tusome sechi ali kuno yenango yagala okumanya kweno methodi kola kino ekintu kimu tambulira okati ku YouTube nenda kasomesa ako bwe kakola tukagula tukakozesa tutya tukajjawa how do we use it ogenda bugenzi n'omugamba mpaka nokebagira bati mpaka nokebakozesa bati banyabo ne basebo ku YouTube nkozesa amanya Dr. Puriton UG YouTube channel yange nkozesa amanya Dr. sigenda bimanya ku TikTok munsonywe Dr. Puriton UG nenda ku YouTube kumala yo kopa nenda kusomesa bana bange ku YouTube emergency method je bali nokoze sanga bali mokufuna embuteno yote sosola ne movilation yekola teri iko lunaku lweta koleno ene ekola all days 30 days days yekola eno je nenda somesa kati ali ku TikTok ne Facebook joininga YouTube amanya Dr. Puriton UG wetwogerera singa oli ku YouTube musule bulungi aba TikTok nsomese timu eri ku YouTube simu bubi nate simu bubi information ejemba wadde TikTok eba mara ne Facebook kansomesa aba YouTube how to use IUD simu bubi information njimalira yo ku YouTube namwe mukimanyi yeah kati gwata naba ku subscribing ofunye no mukisa you join YouTube channel and subscribe nchidam. If you know you have never subscribed to my YouTube channel, join YouTube channel now. Amanya nkosa Dr. Puriton UG oje tusome. Yes, please. Nsimu bubi joining a YouTube information waliwo je jokozesa. I mean je jokufunira ku YouTube. Anyumiza moyo wako. Ah Dr. YouTube yo eriwa yeye amanya Dr. Puriton UG. Atigwatagala supporting a doctor ku YouTube sigala leyo information je nkuwadde kumala Dr. Puriton UG ku YouTube doctor ate kati fe atonyumya bibozi gwe bibozi obobi nyumya vako genda webake bino bikulekere biturekere olongezo bajjako anti bamanyi nsaga. Please everybody, genda ku YouTube. Atasobodde osobola okunoonyaako zile misango esatu, asatu musanvu, atano mutano, asatu munana. Eyo WhatsApp yange, official. Sayo hai, chimala. Information ojja gifuna. Obasse ekyo, jangu ku YouTube tusome. Obasse ekyo, genda ojirindire wano. WhatsApp ojja sasule 52. Obasse ekyo, jangu ku YouTube. Obasse ekyo funa WhatsApp. Yes, na chindi genda ekiruddu. Ba dokita babikusomese. Abo bwerere. Mbajje nako. Musule bulungi. Amanya ku YouTube nkosa Dr. Puriton UG. Temungamba neyisa bubi. Olwedde mbawadde ultimatum. Basomeseza. What I've taught you is enough nawe. Obate kumala jangu tubimalireyo ku YouTube. Good night. Jako. Bale gusize eno. Teba subscribinga, teba agala kola mirimu mirala, mba jeko, wamari ku YouTube nkwa agade. Sebo bali yeri wone batude, bata devirenge. Teba agala kujia ku YouTube. Atebo utuka wano ku YouTube muna itujia kuwa mateka. Subscribe. Subscribe botuka ku YouTube. Kati atuse webatu kamungamba. Dokito ori mugeza otu jeri sebo notu leteno. Mwemba manyi. Webata mara bagamba information ise tuja jibate mungu lila. Ama tutandike. Kopa IUD kuletia. Ntandike oba nindeko, comment wano. Ntandike oba nindeko, please tell me what to do.
Tell me to start or not. Ninda comment is a mwe. Ninda comment wano. Ku YouTube ninda ko comment. Tutandike or not. And zigure wano comment is a mwe. Nzisome. Ninda comment ku YouTube. I'm waiting for your comment. Discard. Discard. Start again. Ninda comments banange ku YouTube. I'm waiting for your comments. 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 Ari ku YouTube ninda comment ye ngamba tandika. Yoka je ninda. Mu manyi ntandikira uyenzi sangawa. Video you were playing. Jagara watching arrive nange onyigawa. Ati no nange ngabwe mbuze. Nabara na bwe bali mukubula. Onyigawa yi live. Yi live. In life, in life, in life, in life. Comment je ninde liyemwe gamba start. Zintandike. Ninda comment yoke gamba start. Zintandike. Ninda comment ye gamba start. Tandike. Ninda comment ye gamba start. Tingenda soma na nyo kwenye soma. Wetu ni dokita. Tandike. Hai yu decorate ya kopa. Hai yu di. Decorate ya emergency pill weno. Enono ye kugai yeriyo ka approved. Okukola ne mu ovulation. Formation njiwa wa direct. Ngabu embaraba wano start. Mweba ni. Ha, ye nga mulibanji bulala. Kopa hai yu decorate ya. Aha. Alwa chitanga le chibadde chitutawanya wano lightning eteredde. Kopa IUD ekoletya. Kopa IUD ekoletya. Teera ku live. Kopa IUD ekoletya. Chenjagalo kusomesa chechikujje ku bipeji peji ebirala. Butuka kuno please subscribe. Obato subscribe nze kwa manyi. Kopa IUD ekoletya emergency pill. Yeyo kaje kurecommending okozesa. Emergency method. Yeyo kaje nsobola okugamba kozesa eno yote sosola mawanga. Nebo ba n'olubuto. Amini nebo ba walufunye. Na amanze. Ojimanyi. Uwe nojitage eroba nedda. Ekoletya. Tandise. Ankukubira uterus yo wano tukulage bwekola. Ekola bweti. Ekola etya. Chechitulese ku eno page. Chechitulese ku YouTube teba mbozi mukwano. Ku YouTube tewaba ayo ya desitole. Storytelling yemera ku bipeji peji bilalala. So si wano. Wano wenkuwela content ya semba yo. Kati gwatango belela. No sigala o. Mwoza chimoba ya bimara yo. Bate ya bimara yo. Obeela kwecho. Wama guwaze wano tunula. Emergency pill wene koletia. Kulika asigateli ku bipeji peji. Halo ozansaga. Mbajiko. Hii nzo kubadja kwa uja. Kati nkusaba subscribe nga kweno chano uovira wano. Ila nkusaba kusabi subscribe uova kweno YouTube chano. Tova konga to subscribe. Nza I kindly request you to subscribe to my YouTube chano. Nchitam, I kindly request you. Nsabia kusabi bambi. Ate kumalu subscribe nga. Wasemu na kadeyeru noruseke wono nga wewese bubi. Mkazi chogamba ya lini nsekefu. Sikeze za alinamu. Sikeze za mungu. Hizu sawa mika ugude bugenze kamba anguize. Imajansa pilu eno chechi. Kopa IUD kaba kaweta mkwano. Kaba wekati. Nchidemu.
tukaiso kasayo tukaisa mu vagina yo webomala okwegatta after sex ngoli mu ovulation gende wa dokita okagule kasirinje 14 kukakaga bomala okagula kabeera bwekati mukapeera kaako bwekati kakopa kaliko bukopa piruzi bugundi bwabunga bukopa dokita ajja kujjaka kusse mu bukyala bwe mukwano kabeera mukasiru kaako kabanga kapeeni bwekati nga bustringizi bubiri bwe buti kwe buli kanka kukubire mulungi by the way kabeera mukapeeni bwekati kapeni katono kati nga kakopa ko wekati nga kaliko kagundi wekati nakawuzi akawuzi kaako wekati kabaako akawuzi kati kakola katya dokita wo ajja kayingiza wano mu vagina yo bwati kati tugenda kasayo tukaseme ne penya ya cream ajja kasonseka through yo vagina bwati kayingire katuleyo bwekati kajja tula mu uterus yo bwekati katono nnyo sikanene tolowooza nga bwenka kubyo bwekaba katule mu nabaana yo bwekati nimemba kaliko obuntu kayingirayo bwekati tobuuza kayingira katya kaba mu kapeni nga kapeni kawanvu bwekati kati yakasonsekayo bwati nasikamu kapeni bwati kati kone katulayo munda bwekati nkiddamu kaba kawanvu nga kapunaka eno bwogiraba nakasonseka through your vagina bwati then nasikayo peni bwati wanonga we gudde nasikayo peni kati peni wagisikayo bwati kati kanoneke yanjuluza kano nekakola eno ti nekakola ti bweti wekakola ti then katika strings kano akaguwa nekalebeeta wekati mbukyalabo kati dokita nakatrimingako kano nakasalako bwezi ekirungi kyeno method osobola nogirekayo 5 years teri akwatayo kyokoze ekkola inagese nogale kabeereyo sirina na buzibu mukwano ne kabeerayo eno gye tuyita IUD intrauterine device kabeera bwekatyo munnagaanayo bwe katuulayo kaba kawedde dokita akatuliminga mpaka wano bw'oba oyagala okkaggyayo kyangu nnyo ogenda ne bakakwata bwe bati n'akasikayo ne kavaayo kaba kangu nnyo okujjayo naawe osobola okkeggyayo kana akantu kolaba tekalina side effects njogedde ku kopa waliwo IUD ekika ekirala eya homono sije ngambi kano tekaba ka white kabanga ka kopa kala ya kopa kakola katya mode of action bawa iwamu enkwaso wano buno bukopa ions obukaliko bukolanga sperm sido ne bwokya sperm zezo bwokya oho buzookya tebukolagana nazo ne bwe ziba zaasazedde eno zigenze muziwakise bajja zikimayo bazookye maama nze uli omwana ono amunyumiza yakowa kano ko tekaagala kumanya kookya buli ekikwata ku nkwaso anything related to enkwaso spams kazookya oho emyaka emeka ate ekirungi w'oyagalira ojjayo remove anytime gwe owulira okakooye ne ku olwo enkeera kajja eyo tewali buzibu ogwako guwedde kano kokka kekakola mu ovulation ekyo kitegedde kyekikuleese bwe katyo bwe kakola by the way I can advise this is the best method of best method of family planning nungi ene ya kopa wakuba nja kusomesa erina ebigenderako omukyafu omwezi tokozesa olwalalwala nnyo infection tokozesa kalina ebigenderako byenja okusomesa mwebale okumpuliriza
amanya nga bulijjo Dr. Pluton Uganda, Cronfenilamine systemic lupus erythematosus disseminated intravascular coagulopathy neuropathy DIC. Mubere bulungi bambi, naye ng'oli mupya kuno, this is your first time, bw'oba ovaako, kindly subscribe to my YouTube channel, nyiga wali subscribe. Omaro nyiga wali notification ya kade, osemo notification for all notification. Nti bwe nnaaba ku live, message ojja kugifunirawo mu bitiibwa. Tugenda kuweza 100K sawa yonna. Tuli mu 90K ku YouTube wano. Video we ngikoledde tuli mu 90K. Era naawe aligiraba ng'eyiseeko nga ndi mu millions. Just neno video nagikola tuli mu 90K. So subscribe, please tovaako nga tosubscribe nze. This is your doctor. Support him. Nze abasomesa nze wamwe. Ate mulina y'omulala musula bulungi baagala nnyo mulinde enkya video enkyejja how to get twins ngenda baleetera eddagala lyetukozesa ne tufuna abalongo tyawuulira abannaddiini we bawoggana God give not you doctor God give doctors knowledge doctors then ne bakola eddagala drugs ezireeta twins over methods ezireeta twins. Olabye kati jangu nfugumire nti mwe Katonda yagaba. Of course it is God give doctors knowledge. Doctors knowledge they get methods and drugs to get twins and triplets. Kati fuguma mpola ebya God biveeko God give doctor knowledge. Doctors knowledge they make a drug from God then it drugs and methods to get twins. Video yeyo jerinde buli omu obonoza abalongo gomani ne uliriza kino kisana mukachi kasente kati kuliko ali kuna alina emitwalo gy'ekkumi alinze ago 100k emitwalo kumi tuvire bino byengenda okusomesa ku byokufuna abalongo si lwa mitwalo kumi. Sula bulungi girinde video. Alinamu kasente yenka bino ya jobi uliriza simu uli. Ate nno mugamba nyombye. Good night everybody. Mbagala nyo sigadde ndi Dr. Pluton UG. Mulinde video yeyo. Ata na subscribinga please chikole. Bambi mbagala nyo sagala balikao. Doctor, why too much blood clot and paining during menstruation? Nuwaga waivoni. Bambi, I think you have... when you have IUD. Side effects za cause funanga wakakakusayo. Nereta onu, mkwano. Biba bikendera. Yes. Nga wakakakusayo funo of side effect. Discomfort. Nereta on, it goes off. Nebiterera. Musula bulungi bambi. It's very late and I need to rest.